eri abasumba n'abakkiriza mu nsi yonna abalina essuubi mu ggulu n'obulamu obutaggwaawo. Olwaleero semina yaffe mbaniriza nnyo okubeera nti muze. Yenze Lisen June, omukulembeze w'ekika kya Simeoni, yatuumibwa ng'omuyigirizwa wa Yesu bwe yali. Ku mulundi guli kye mmanyi nti mwayiga bulungi essula ekkumi n'omukaaga. Olwaleero tugenda kulaba endagaano empya, obunabbi n'okutuukirizibwa engeri gye bituukiriziddwa nga tubijjulirwa essula ekkumi n'omusanvu. Essula ekkumi n'omusanvu y'emmere eyo y'omubi. Lwaki Bayibuli eguyita omwenge gw'obwenzi? Lwaki omwenge gw'obwenzi? Tugenda kukitegeera ffenna. Okubikola kkumi na musanvu, ka tusooke tulabe ebikulu ebikirimu. Mu kubikola kkumi na mukaaga, ebyo bya musanvu ebyajjula obusungu bwa Katonda byalabikako. Mu kubikola kkumi na musanvu, ebeerawo oluvannyuma lw'ebibeerawo mu ssuula ekkumi n'omukaaga ebibye ebiyiibwa. Okubikwa kkumi na musanvu ebeera mu kifo ekiyitibwa eddungu oba Babilooni abantu ba Katonda gye bakwatiddwa. Olwali tugenda kutegeera ekyama kya Babilooni. Bye tulaba olwaleero biraga ebyama ebyabazikiriza okubikula kkumi na ssatu ne kkumi n'omukaaga ebyama byabwe. Mu kitabo ky'okubikulula mulimu ebyama bisatu. Waliwo ebyokulyamu olukwe, abazikiriza, n'ekyama ky'obulokozi. Kkumi na musanvu esobola okutulaga ekyama ky'abazikiriza. Ekisinga obukulu kitandika nga malayika agamba nti nja kukulaga ekibonerezo eky'omwezi omukulu atuula ku mazzi amangi. Kijja kunnyonnyolwa ng'essuula ekomekerezebwa. Omwezi ono omukulu era n'ekyama ky'ensolo eyina emitwe omusanvu n'amayembe kkumi kyanikibwa mu lwatu. Kino ekyama kye kyabazikiriza era kye kya Babilooni. Ekinyusa ekikulu bye bibeerawo eri okuyitako mu kujja okwokubiri ng'abantu ba Katonda babadde bakwatiddwa abazikiriza bayitibwayo baveeyo. Olwo nno omwenzi ono ng'afuna okulamulwa. Katandike nga tusoma olunyiriri olukulu, tusome ennyiriri ezisooka ebbiri. Omu ku malayika omusanvu eyalina ebyomusanvu n'aŋŋamba jangu n'akulaga ekibonerezo eky'omwezi omukulu atuula ku mazzi amangi. Naye bakabaka ab'ensi benze era nga bayita mu mwengo gw'obwenzi. Nga tetunnayiga ku mwezi omukulu, tulina okutegeera omukazi ow'omwoyo mu kubikulwa abeera musumba. Ng'omukazi bw'afuna ensigo okuva eri bba n'azaala omwana n'amukuza, omusumba afuna ensigo ey'omwoyo nga kye kigambo okuva eri Yesu, era n'abuulira ekigambo kya Katonda eri abantu n'ayigiriza abagoberezi, era ekyo kye kimufuula omukazi ow'omwoyo. Omukazi ono ateyisa bulungi ekifo ky'okubeera ng'akolagana ne Yesu ate yakolagana ne Sitaani. Omwezi ono omusumba w'obulimba amala n'abuulira obulimba kye kimuyisa omwenzi. Mwenzi
mu basumba ab'obulimba ye yali abasinga bonna kye kimuyisa omwenzi omukulu. Era okutuukirizibwa kwe omwenzi ono ye musumba w'essomero liri ery'abaweereza Stewardship Education Center. Essomero eryo lyali lisomesa basumba okusingira ddala. Omukulu eyali akulembera essomero lino yayitibwa omusumba omukulu mu kiseera ekyo. Amazzi amangi omwezi ono kwatudde geegaluwa. Mu ssuula eno kyandikibwa nti omukazi omwezi ono omukulu atudde ku nsolo emitwe 7 n'amayembe 10. Mu lunyiriri 15 kyandikibwa nti amazzi amangi omwezi kwatudde sigakuliwo. Be bantu, ennimi, abantu abangi, abagoberezi, bayitibwa amazzi, era ensolo ne babeera nga yebeera efuga be basumba abafuga naye. Abatuula ku nsi batamiira n'omwenge gw'obwensi. Ekisooka, bakabaka ab'ensi be baluwa. Kabaka abeera mufuzi. Mu Peetero 1:9, kabaka ow'omwoyo ayitibwa kabona, nga beegatta n'omwenzi. Abasumba ab'ebikungu eby'enjawulo baafuuka kimu n'omwenzi be bakabaka ab'ensi. Abantu bonna mu nsi baafuna enjigiriza okuva eri omusumba ono. Waliwo obuzibu obunene, abantu bonna baafuna enjigiriza okuva ku basumba ate abatamidde n'omwenge ogw'obwensi. Lwaki ku nsi guno omwezi omwenge gw'obwensi kweguluwa ye? Kiba kigambo mu Yokaana 15 olunyiriri olusooka, Yesu gwe muzabbibu ogw'amazima, era ebigambo bya Yesu bifuuka omwenge omutuufu. N'ate mu Yesaya essuula ey'okutaano tulaba nti emiti gya mirundi ebiri, waliwo emiti emituufu ate waliwo egy'omu nsiko emizabbibu. Omwenge oguva mu bannamawanga gwe gw'obwenzi. Lwaki? Kubanga ekigambo kya Yesu n'enjigiriza za Sitaani ez'obwenzi zitabulwa ne gufuuka omwenge gw'obwensi. Eri abo abali enjigiriza nga ya Sitaani, emyoyo gyabwe gifa. Y'ensonga lwaki nakyo kiyitibwa omuti ogw'okumanya obulungi n'obubi nti bw'ogulya ng'ofa. Mu Daniyeri essuula ey'okuna, kabaka wa Babilooni Nebukadineza yatta abantu ba Katonda abalonde. Yayitibwa omuti omunene nti Sitaani yalina omuti guno. Omuti guno gufuuka omuzabbibu ogw'omu nsiko ogwa bannamawanga, kubanga Sitaani ali nabyo, era batta abantu ba Katonda abalonde nga mu kyamateeka 3:1-3 buyitibwa obusagwa obw'emisota omwenge ogw'obutwa. Ebigambo by'okubikkulula essuula 17:18, omusumba yalina Sitaani kabaka wa Babilooni, kabaka wa Babilooni w'omwoyo alabikako ng'omusumba
era omwenzi oyo agaba omwenge gw'obwenzi. Ono omusumba wa Babiloni agaba obwenge ogw'obwenzi yabeera ne sitaani era afuuka okutuukirizibwa kw'omuti ogw'okumanya obulungi n'obubi ng'omuntu agunywako agulyako yafa. Agaba omwenge ogw'obwenzi ye mwenzi era n'omwenge gw'obwenzi yenjigiriza ya sitaani ey'obulimba. Bwe kityo aba ayogera bwogezi aba talina kye yalaba, aba alimba. Baani abanywa omwenge guno? Mukumi na taano, abantu, amawanga, ennimi, abantu abagoberezi mu makanisa be bantu abanywa omwenge guno. Ekigambo kino mu kubikula 18 kyogerwa nti amawanga gonna gagudde olw'omwenge gw'obwenzi. Amawanga gonna gagudde. Kabaka afuga ensi, wabula kabaka ow'omwoyo aba musumba afuga kanisa. Bwe kyogera ku mawanga, amawanga mu nkola eno ziba kanisa, nti amakanisa gonna ganywedde gatamidde omwenge gw'obwenzi kubeera nti ganywedde enjigiriza ez'abantu, emyoyo gyabwe ne gifa. Nti abakkiriza abalindiridde obulamu obwa Katonda bwagaba okugenda mu ggulu ate banywa omwenge gwa sitaani. Tulina okutegeera buli lunyiriri era tulina okubeera nga twawula nga emmere gye tulina okulya si ya sitaani wabula eya Katonda. Emmere ya Katonda gye tulina okulya mu kujoka okubiri emmaano yakwekebwa okubikwa 2:17. Emmaano yakwekebwa yasuubizibwa Yesu nti agenda kugiwa awangula. Emmaano eno y'emmere Katonda gy'agaba. Ebadde ekwekeddwa emyaka emeka? Emyaka 12 ng'eri mukono gwa Katonda ogwa ddyo, ng'ebikkiddwako envumbo 7, kye kitabo kya Katonda eky'okubikkulirwa, y'endagaano empya eyateekebwawo omusaayi gwa Yesu. Okuyita mu bigambo by'okubikkulirwa, obubonero 7 bubembulwa mu ssuula ey'omukaaga n'ey'omunaana. Ebigambo by'obunnabbi ne bituukirizibwa. Olwo nno ebigambo ebiraga okutuukirizibwa kw'okubikkulirwa ye maano eyakwekebwa. Biba bigambo. Ebigambo by'obunnabbi n'okutuukirizibwa kw'okubikkulirwa ye maano eyakwekebwa. Era kino kifuuka endagaano ya Katonda empya. Kubanga Yesu akiwadde eyawangula ekigambo kya Katonda, ekibikkule kiweebwa awangula. Katugende mu nnyiriri eziddako 3:6. Malayika n'antwala na mu ddungu ery'omwoyo, nenda omukazi ng'atudde ku nsolo emyufu ng'erina amannya agavvoola 7 n'amayembe 10. Omukazi ng'ayambadde effulungu n'ebimyufu nga byakayakana nga zaabu, amayinja g'omuwendo. Erinnya eryamuwandiikibwako kye kyama Babiloni yazaalamu. Nendaba omukazi ono era nneneewuunya nnyo. Omwoyo Omutukuvu atwala omutume Yokaana eri eddungu. Eddungu kye ki? Eddungu kye kifo awali okukemebwa. Mu kujja okwasooka, Omwoyo wa Katonda yatwala Yesu mu ddungu
Yesu n'akemebwa n'olwaleero. Ku bikula 17 bwetuukirizibwa, Yokaana omuggya atwalibwa omwoyo wa Mukama mu ddungu era akemebwa era yeewuunya nnyo ng'alabye omwenzi ono. Ensolo gy'eraba mu ddungu erina mutwe 7 n'amayembe 10. Ensolo eno weenaye wali ogirabye. Ensolo eno mu kubikkulwa essula ya 12 ne 13 eyogerwa twagirabayoko. Y'ensolo eyava mu nnyanja n'eyingira weema y'eggulu. Ensolo eno yava mu nnyanja n'eyingira weema y'eggulu n'erwanagana n'abantu ba Katonda abalonde. Era ensolo eno yabawangula ekiikirira abazikiriza abajja ne bawamba weema y'eggulu n'abantu abalonda abagirimu. Okutuukirizibwa kw'ensolo eno kwe kuluwa nga bye bazikiriza. Abantu abasobola okujulira okutuukirizibwa kw'ebintu bino bye baba balwanagana n'ensolo eno ne bagiwangula mu kubikula ssuula 12. Abaawangula baalaba ensolo eno era baalwanagana nayo ne bagiwangula. Noolwekyo bano abawangudde baba bamanyi, bamanyi bwefaanana n'amannya n'ebikolwa byayo byekola. Tukkiriza nti eyalwana n'awangula yabiraba. Ensonga lwaki mu kubikulwa 15 abo abawangudde gwe bayimiridde wayitibwa weema ya yeekaalu ey'obujulizi? Lwaki? Kuba balina obujulizi, baagiraba. Yeruwa tugitegeera tutya? Abasumba 7 b'essomero liri ery'abaweereza n'ababuulizi b'enjiri abaafuuka ekitundu ku basumba abo. Omwenzi ono atudde ku nsolo eno ayitibwa Babirooni. Lwaki omwenzi ono ayitibwa Babirooni? Babirooni mu Bayibuli gwe bwakabaka bw'emizimu bannamawanga. Era mu buli mulembe Babirooni yazikiriza obwakabaka bwa Katonda abantu ababulimu ababa balondeddwa. Babirooni bwakabaka obulumbagana abantu ba Katonda. Y'ensonga lwaki mu kutuukirizibwako okubikulwa bw'ogenda n'osoma ebigambo eby'okubikulwa 18-17 okizuula nti emizimu we gitudde ayitibwa omwenzi era naye atudde ku nsolo emito 7 n'amayembe 10. Y'ensonga lwaki omusumba oyo ayitibwa Babirooni? Kubanga yatuulwamu emizimu era emuzikiriza eyazikiriza abantu ba Katonda balonde. Noolwekyo aweebwa erinnya Babirooni. Aweebwa erinnya nga ye Babirooni. Wabula obuzibu buubuno. Ono ayitibwa Babirooni, ekifo ky'alimu kya mizimu ate kyogerwa nti kyama. Kirigeza teri akimanyi lwaki bwekityo bwe kiri. Ebigambo by'obunnabbi buno nga bituukirizibwa, okutuukirizibwa kwa Babirooni ly'essomero ly'abaweereza ddiina essomero lyali lisomesa abaweereza basumba. Abasumba abaasomesebwa ku ssomero eryo ly'abaweereza n'abantu abali mu makanisa gaabwe tebaasobola kutegeera nti omwezi ono ku nsolo eyo n'obwakabaka bw'emizimu ye yali Babirooni. Buli muntu yali amanyi nti bano abasumba ba Katonda bakozesebwa Katonda. Mu kujja okwasooka
Sitani n'emyoyo emibi gyakozesa abawandiisi n'abafalisaayo ne bazikiriza Abayudaaya. Abafalisaayo baali baweereza. Naye olowooza nti Abayudaaya baasobola okutegeera nti bano abawandiisi n'abafalisaayo baali bakozesebwa sitaani. Tewaali muntu yali ayinza kukirowooza. Y'ensonga lwaki baafuuka kimu n'abawandiisi n'abafalisaayo. Mu kiseera ekyo omuntu omu eyakitegeera yali Yesu. Yesu yayanika ebyama by'abafalisaayo n'abawandiisi b'amateeka eri ensi yonna. N'olwayo bwekityo bwe kiri, omwenzi ono omukulu ye Babilooni, amaka g'emizimu, naye tewaali yamanya kyama kino. Wabula olwaleero waliwo omuntu amanyi. Ani amanyi? Ebigambo by'okubikula bw'osoma bisome, oba osobola okutegeera ebintu bino. Wa si bwe kityo bwe kiri. Ngo olunyiriri olwokusatu mu ssuula eno, Omwoyo Omutukuvu akebera amanyi ebintu n'ebyobusibe bya Katonda. Ebyama bino byonna yabiyigiriza omuntu omu. Omuntu abirabye era abiwulidde y'aba ategedde ekyama kya Babilooni omwenzi. Okutuukirizibwa y'ani? Yokaana omujja yakiikirira ye Limani ow'ekkanisa ya Shinchanji, weema ya yeekaalu ey'obujulizi. Mu kubikkulirwa essuula esooka mulimu ekyama ekisooka, yetabaza ebikondo omusanvu. Era mu kubikkulirwa kkumi na musanvu mulimu ekyama ky'okuzikiriza. Era mu ssuula ekkumi ne wabeerawo ekyama ky'obulokozi akagomba ak'omusanvu. Yesu nga n'Omwoyo Omutukuvu ne bamalayika, ebyama bino ebisatu baabiraga Yokaana omujja n'abiraba, ekyama ekisooka n'ekyokubiri n'ekyokusatu. Yokaana omujja ye yabiraba. Era ensonga lwaki aba asobola okutegeera ebintu bino byonna nga bijulirwa, era n'abijulira. Mu Amosi 3:7 kyandikuba nti Katonda tewali kyagenda kukola okuggyako ng'akibuuliddeko abaddu be. Ekitabo eky'okubikkulirwa bwe kiba kituukirizibwa, okutuukirizibwa kwakyo kulagibwa Yokaana omujja nga ye mukulembeze w'ekkanisa ya Shinchanji ey'obujulizi. Era bw'atyo naye n'ajulira eri ensi yonna by'abalabye. Y'ensonga lwaki semina zino zikolebwa ez'okubikkulirwa nga amaze okulaba obunnabbi n'okutuukirizibwa, era ng'amaze okuwulira n'okulaba ebyama eby'ekitabo eky'okubikkulirwa. Bw'owulira obujulizi buno nga byama nga bituukiriziddwa, oba osobola okufuuka omuntu w'eggulu. Omwenzi omukulu ono nti ye maama ye nnyina w'abenzi bonna. Ono omwenzi abenzi b'ensi be basomba obulimba, abayigiriza obulimba, baakwatagana ne sitaani, kyekibayisa obwenzi. Ebikungo ebibagoberera be bantu baabwe, era bafuuka eky'omuzizo. Lwaki? Bawulira ebigambo eby'obulimba ebijulirwa omusumba w'obulimba. Lwaki ono omwenzi omukulu ayitibwa nnyina? Olw'ensonga nti abamusomesa naye aba yazaala n'akuza ng'alina abagoberesa abo. Wabula ekifo kya Yesu okubeera kawasa waabwe, balina sitaani. Ekyo nno kyama.
kyama kyebuziba. Ekyama kino eky'omwezi omukulu n'ensolo omuto omusanvu n'amayembe kkumi gyatuddeko nakyo kyama. Ekyama ky'abazikiriza ka tukirabe. Ennyiri eziddako. Malayika n'angamba nti lwaki weewonyeza? Nja kunnyonnyola ekyama ky'omukazi atudde ku nsolo erina muto omusanvu n'amayembe kkumi. Ensolo gye walaba yali era yali eriba era erigenderera okuzikirira. Abatudda mu nsi be bantu abatawandiikibwa mu kitabo ky'obulamu okuva ku kutondebwa kw'ensi ne beewuunya ensolo eyo eyali eriba. Ensolo eyali era eneetera okubeera ye Kabaka ow'omunaana. Amayembe kkumi ge mulaba ge walaba be Kabaka abatalina buyinza. Balina ekigendererwa era obuyinza bwabwe n'amaanyi balibuwa ensolo. Katulabe ekyama ky'emiti omusanvu. Bwe busozi omusanvu oba ensozi. Emiti omusanvu ate gifuuka ddi obusozi ate era nga be bakabaka? Tulina okutegeera kino kyawandiikibwa mwoyo. Emiti omusanvu be bakulembeze omusanvu abaaweebwa obuyinza okubeera sitaani. Obusozi omusanvu z'ensozi ez'omwoyo gaba makanisa abantu mwe bakuŋŋaanira. Bakabona bayitibwa bakabaka ab'omwoyo mu Bayibuli, kitegeeza basumba ababeera bakabaka ab'omwoyo. Emiti omusanvu okubeera obusozi omusanvu kwe kubeera nti emiti omusanvu be bakulembeze omusanvu abafuna obuyinza okuva eri sitaani okubeera nti bakulembera amakanisa gano nga bwe busozi omusanvu. Ekyokubeera nti basumba omusanvu nga bakuŋŋaanidde wamu tekibafuula miti omusanvu. Bayitibwa emiti omusanvu olw'ensonga nti babeera bakulembeze. Okutuukirizibwa kwabwe emiti omusanvu wano be basumba omusanvu aba bavudde ku ssomero ery'abaweereza nti bano omusanvu bataano bagudde omu tannajja. Bataano abaali bavudde ku ssomero liri baamala ne basaasaana ne bazikirizibwa. Amannya gaabwe gaawandiikibwa naye tegayinza kwogerwa kati. Nti omu ali ye musumba ayitibwa omwezi omukulu ow'essomero ly'abaweereza. Ono ye yasigala nga yeeyagalira mu buyinza obwa mwoyo. Waliwo anaatera okujja nga bonna wamu beewo musanvu. Omusumba ono omukulu yayitibwa Ttaano. Mu nkomerero ya byonna gye yasigaza obuyinza naye yamala n'agenda. Kubanga bali musanvu nti bakuŋŋaanye tekibafuula mitwe musanvu. Okutuukirizibwa bwe kujja nga wasobola okubaawo obujulizi olwo nno bwe bafuuka. Nsolo ki eno eyali nga tekyali? Kitegeeza ki okugiyita Kabaka ow'omunaana?
Kansoke mbabulire okutuukirizibwa kwayo ensolo eno yali era yali nga tekyaliwo yali musumba eyegatta ku weema ya yeekaalu neyeegatta ate neyeegatta ku bazikiriza ono nno yamala n'avaawo olw'obuzibu obwaliwo buliwo n'agenda ku bizinga yali afunye obuzibu n'ababuulizi b'enjiri ab'ekkanisa amala n'akomawo neyeyagalira mu buyinza mu weema ya yeekaalu yokaana omujja ebintu bino aba yabiraba nga yabiraba n'abiwulira n'okutuukirizibwa kw'ensolo eno eyali ate nga tekyaliwo yalaba ebintu mu lwatu era bw'atyo kitulaga engeri ensolo gy'esobola gye yalabikamu ye yekka asobola okubinnyonnyola kimu ku kimu ensonga lwaki ayitibwa kabaka ow'omunaana olw'ensonga nti disemba yatutta obuyinza ku bali abasumba omusanvu yajjanga ow'omunaana amayembe geekutte ku mutwe kiraga obuyinza n'amaanyi ensolo erina amayembe eba y'amaanyi wabula mu kunnyonnyola omwoyo kubanga omukulembeze abamu omutwe aba mukulembeze amayembe geekutte ku mutwe bano beewa obuyinza ab'obuyinza abaali bakolera omukulu ono kabaka ow'omunaana era okutuukirizibwa be bakadde ekkumi abaafuna obuyinza okukola nga bakadde mu kiseera ekyo amayembe kiwandiikibwa nti tebannafuna bwa kabaka kabaka abeera musumba kabaka afuga ensi wabula omusumba afuga ekkanisa tebannafuna bwa kabaka kitegeeza tebannafuna kanisa kitegeeza tewali kanisa gye bafugiramu bano ekkumi abakola ne kabaka ow'omunaana kitegeeza bamukoleranga amayembe era kabaka ow'omunaana baafuuka kimu n'ab'obuyinza bano ekkumi obuyinza ne bumuweebwa era ne balamula omwezi ne bamuleka nga tayambadde ne bamwokya n'omuliro nga bwe tulaba ssuula eno katusome 14 mpaka 18 balirwanagana n'omwana gw'endiga naye gulibawangula olw'ensonga nti mukama wa mukama kabaka wa bakabaka era agenda kubeera n'abalonde malayika n'angamba nti amazzi g'olabye omwezi kwatuula be bantu ebibinja amawanga n'ennimi ensolo y'emitwe omusanvu amayembe kkumi eriramulwa baliramula omwezi era ne bategeeragana n'ensolo y'omunaana omukazi gwe walaba ekibuga kikulu kuno kwe kuyitako omukujja okwokubiri nga ebyayita bigenda kulamulwa abamugoberera yesu be beesigwa abalonde ensolo muto omusanvu n'amayembe kkumi bagirwanyisa ne bavaayo
gyeri ne bajja ku weema yeekaalu y'obujulizi, okwo kwe kuyitako mu kujja okwokubiri. Okuyitako mu kujja okwokubiri, Yesu ayita abantu ba Katonda abalonde okuva e Babilooni era nga abaleeta mu weema yeekaalu y'obujulizi. Kyandikibwa nti abawaana ne bawangula ensolo eno be beesigwa. Ekifaananyi kino kati kitunnyonnyole mu nnaku ezisembayo kitabo ky'okubuga nti kitukkirizibwa. Sitaani akozesa ani? Akola n'omwezi n'ensolo omuto omusanvu n'amayembe ekkumi. Olwekyo ge maka g'emizimu ye Babilooni. Kubanga e Babilooni bakwata abantu ba Katonda abalonde ne babazikiriza. Abantu ba Katonda bakwatibwa ne baweebwa emmere eya sitaani nga gwe mwengo gw'obwenzi, gwe bulimba, njigiriza z'obulimba. Era emyoyo gyabwe gifa olw'obulimba. Okubikulwa 18 egamba nti ensi yonna bazikiridde, mwanga gonna gagudde olw'obwenzi bwomwenge gw'omwenzi. Abantu abadde balindiridde obulamu obutaggwaawo n'eggulu bamala ne bafa mu nsi ey'omwoyo okuyita mu bulimbo bwa sitaani. Tulina okubeera nga tufumbirwa Yesu kawasa waffe. Naye ate mu kubikulwa 17:18 bano bafumbirwa sitaani. Ekyo tetulina kukirowoozaako nnyo. Bayibuli eyogera ku ani wano? Ndya ku mmere ki era nfumbiddwa ani? Golooza kino tolina kukitegeera. Mu kiseera kino awangula afuuka kimu n'omwana gw'endiga era ne balwanagana ekibinja ky'ensolo mu kubikulwa 12 mu ssuula 16 bafuuka ebibya eby'obusungu bwa Katonda ne balamula ensolo. Oluvannyuma lw'okulamula mu ssuula 17 ebyama bye eby'omwezi bibikulwa eri ensi yonna, awangula afuuka omusumba ajulira ekigambo kino eri amawanga gonna. Obunnabbi n'okutuukirizibwa kw'okubikulwa by'abalabye abijulira eri amawanga. Obujulizi buno bw'obuwulira tofuuka muntu eyeemanyi. Olina kubeera nga olowooza nnyo ki ky'obadde olya. Era kigambo kino tukitegeere tusobole okubeera nga tukuuma okuyitako okw'okujja okw'okubiri nga tugenda ku weema ya yeekaalu y'obujulizi Katonda w'ali. Kuno okuyitako kwali kubaddewo ne mu kiseera kya Musa okubeera nti yayita abantu ba Katonda okuva mu buwambe. Mu kujja okwasooka okuyita mu Yesu, Katonda yakola omulimu gw'obulokozi ng'ayita Abayudaaya abaali bakwatiddwa mu Babilooni ey'omwoyo eri Abafalisaayo n'abawandiisi b'amateeka abaali ne Sitaani, nga Yesu abayitayo bajje bamwegatteko. Kwe kuyitako mu kujja okwasooka, wabula mu kujja okwokubiri ebigambo by'okubikulwa ebyasuubizibwa omwana gw'endiga akozesa Yokaana omuggya n'ayikowoola abantu abakwatiddwa sitaani n'abaleeta mu weema ya yeekaalu y'obujulizi ng'ajulira eri obunnabbi n'okutuukirizwa okw'ekitabo eky'okubikulirwa. Tulina okumanya nti okuyitako kwasuubizibwa era kutuukiriziddwa nga bwe kwasuubizibwa. Y'ensonga lwaki abantu 10,000 batambula bajja eri weema ya yeekaalu y'obujulizi oluvannyuma lw'okuwulira ekigambo eky'okubikulwa. Era okuyita mu semina zino waliwo obujulizi oba okutuukirizibwa kw'okubikulwa ensi yonna. Abasumba abaweereza bawuliriza ebigambo bino kati
bateeka emikono ku bwa sseruganda bakwatagane na kincanji. Abasumba n'abaweereza baba basobola okufuna obulamu obutaggwaawo singa bawulira ebigambo bino ne babikuuma ebigambo endagaano empya basobole okubeera nga bajja olwo baba bagenda kulokolebwa. Amayembe kkumi ne Kabaka omunaana baamala ne beesasuza omwezi ono omukulu. Amayembe nga be baweereza oba ab'obuyinza ne Kabaka ow'omunaana eyali omusumba eyali atwala yeekaalu mu kiseera ekyo bwe beegatta obuyinza ne babuwa ensolo ne bakyawa omwezi nga mu 16 wamaze okubeerawo okulamula omwezi yakyayibwa n'asasulwa ne bamwanika obwerere we nga bwe yaleetera emyoyo emibi egya sitaani okujja eri mu bantu abatuula mu nsi ne bategeera ne babimulangira ne babyanika nti yali aleetedde ensi okwenda era baalya omubiri gwe ne bamwokya n'omuliro kwe kumulamula okutuusa ddi ng'alamulwa. Bwamala okulamulwa bamukyukira nonga wali wa bulimba. Mu ntandikwa baasooka ne balya kwe kuwuliriza ekigambo kye kwe kulya omwenge gw'obwenzi emmere ya sitaani n'ate bamala ne bamukyukira ne bamugamba njigirizayo si ntuufu. Ekigambo kino eky'okugamba nti ekigambo ky'omwenzi kikyamu kikya bulimba kuba kumulamula gwe muliro baamulyamu olukwe. Baasooka ensolo omuto omusanvu n'amayembe kkumi bwe bamala okulamula ensolo omwezi ono bamukyukira. Okulamula kuno nga kumaze okubeerawo waaliwo okwawukana wakati wa Kabaka ow'omunaana n'omwezi omukulu. Abasumba omusanvu abaali bavudde mu nnyanja ensolo omuto omusanvu n'amayembe kkumi baafuna obutategeeragana ne Kabaka ow'omunaana. Yesu ajja n'akola n'ani n'awangula okubeera nti bayamba abantu okutegeera nti abange muli bawambe muveeyo. Abantu ba Katonda abawulira ekigambo eky'obujulizi balondebwa ne bayitibwa okujja mu weema ya yeekaalu ey'obujulizi okwo kwe kuyitako mu kubikwa 18:4 Yesu ayogera n'agamba nti temusigalayo Babilooni muveeyo. Okusinziira ku bigambo eby'obunnabbi w'okubikulwa okutuukirizwa kutuuse tukuume ekigambo ky'endagaano empya ebwakabaka obw'ensolo omusota ensolo omuto omusanvu baamala ne bakyawa omwezi ne bamugamba nti waleetera abantu okwenda mu mwoyo gw'olina emmere ey'omubi abintu byakyama kubanga gwe kyekyali ekigambo ekyalamula omwenzi nga bamukyukidde tebakyamukkiririzaamu ensonga lwaki ono ayitibwa Kabaka ow'omunaana kubanga yamala n'atwala obuyinza ng'omwenzi ateekeddwa ebbali. Ate nabo bamala ne balamulwa era ne basikirira sula 18. Ebigambo by'okubikula sula 18 tujja biraba mulundi oguddako.
Okuwombawomba essuula 17 gye tusabye. Malayika atwala Yokaana omuggya mu ddunga n'amulaga ekyama ky'omwezi atuula ku mazzi n'ensolo n'ekyama ky'ensolo ento 7 n'amayembe 10 kwatuula. N'olwekyo tulina okumanya nti eyalaba ebintu bino n'abiwulira yasobola eka okubijulira era okujulira ekyama ky'Ababerooni ye Yokaana omuggya. Yokaana omuggya nga bwe yalagibwa Yesu, tulina kukimanya era okuyitako Yesu ng'ali ne Yokaana omuggya basobola okuyitayo abantu abakwatiddwa ensolo oba Kabaka bw'ensolo emitwe 7 n'amayembe 10. Ensolo ey'emitwe 7 bafuna okwawukana. Abasumba mu nsi yonna n'abakkiriza, kino ekiseera kizibu nnyo, ky'ekibonyobonyo ekinene. Tunoonye Katonda buli olukedde tusobole okufuna ekigambo kya Katonda, tufuuke kimu mu Katonda era tufuuke famire emu. Abooluganda, tweyagale, twesonyiwe, buli muntu asonyiwe munne. Emyaka 6 egy'ebyafaayo abantu bangi naye tebasobodde kukuuma kisuubizo kya Katonda. Leka tubeere abantu abakuuma endagaano empya nga tutegeera obunnabbi n'okutuukirizibwa oba okubikulwa endagaano ya Katonda empya. Buli ssekinnoomu nga tukola bwetyo tufune obulamu obutaggwaawo kubanga tuli kimu mu Katonda. Tuli kimu. Tusabe. Kitaffe Katonda, tukwebaza olwaleero. Tukwebaza okutulungamya okubeera nga tusobola okutegeera ebigambo by'okubikulu 17. Kitaffe Katonda, tukwebaza otuwa amaaso okulaba, amatu okuwulira n'okutegeera. Bwe tuwulira ebigambo bino tubeere nga tukuuma endagaano empya, tufune emikisa gy'eggulu era tusabira abaweereza n'abasumba bonna kigambo ky'amagezi n'okutegeera n'ekisa okuva mu ggulu. Amakanisa agabakulemberwa abasumba bategedde gasobole okukuuma endagaano empya, otuyambe nnyo okuyita semina ezisigadde zonna zitambule bulungi, okuume obulamu bwa buli ssekinnoomu awuliriza, okuume wabeerewo okutegeera kigambo bulungi okutuusa nkomerero bawangule. Tukwebaza olwa buli kimu era tusabye nga tuyita mu linnya erya Yesu ajjudde okwagala. Amiina. Mwebale kuwuliriza mpaka ku nkomerero. Babilooni ey'omwoyo n'omwezi mu kubikola 17 ng'amaze okulaba.